cho chuba chuli gideon ya tera mbera umaru kwa kane the unbelievable guy the guy that you mamon di about mbera nzele mtese kona david nga tuli gideon okulaba nga tuli chukuku sabara mbara kabisa ya man ensonga ya jacket yangi band mwebale nyo ulo advises mumpade zenja ulo ya walo na abo fari nzeo kungula jacket sezi mulongo mwasevia neyanza neyanze kwa ngambi ogena kungulira jacket naba tupa njini njini abantu wali muamerika walo ya ngambi okusi nikila sete kule jacket ngena na ngamba jacket njeso nyo otherwise naba dendi yao maybe mumasa ujabi kulaga maybe na next program na lindi yao nga boda boda ankubile simu ngamba tino simanyi mamu wade jacket yangu jinde tane mugamba no so even tupicha alimu wangu sichayagala kuogela ku jacket yo for meanwhile otherwise abantu wali Oman abantu wali Abu Dhabi abantu wali Qatar abantu wali Jordan abantu wali Kuwait abantu wali Bahrain abantu wali mu Australia abantu wali mu Norway abantu abali mu Bungereza abali mu America abali Somalia abali wanu mu Uganda kumtaka I love you so much watu wenye huko Kenya na watu wenye wa mama Samia Tanzania ninawapenda sana wandugenu ninawapenda sana mimi ni Umaru Kakande na asanteni kwa mnatazama Zura Amazima Express otherwise abasilamu yena mwenaje muli I just say Ramadan Mubarak mwenyi abachaliba ngabali mwena mwena munsi ezobusilamu na stali za busilamu nenga mwena musilamu tugenda mu kisibo some of us we are going to be missing these shows manyaba mu mugenda kuba mu missing shows abamu muje kuanga muzira ba late olwe mirimu jino jimu na jili naye echo te chigana you will always be on my heart I'll always be thinking about you and I know you're always thinking about me lwansonga mwe mu food the change mwe mundete daba nte Uganda no close until ndi munene nyo mwe mundete ndokwanga every year Uganda whenever I pass they say that is the guy mwe abantu abali mukucheyo you made me who I am today I will never disappoint you njasigalanga mbalwana I swear until my last breath I'll never give up kumubiena alilidwa bintu bye oba kumpanyize bintu bye oba alogedwa otherwise I've talked much njogedde bingi nyo today I think it was yesterday twabalazeko ka tosuba omuchalo oyo nga ali musize buwarabu eyo that's Saudi Arabia yeah ali Saudi Arabia abona chiefs let me show you before that kasoke nkulage ko katini nyenyenyenyo omuchalo oyo mudungu mwasula just mudungu imagine abasajja I don't know why omukazi nakuzala abana 12 12 nga fetwa sazi nga tulimu kuno nyatuzalira nomu ne 12 kids nga abana 12 right now mazimo go chano nyaji kasoke nkulage ko mudungo mchalono we basula omanye really abasajja how heartless we are then I come back olaba nam olaba mulabe no je tuli mudungo jetuli mudungu eno mulaba ze nyumba ze basulamu abeera abasulamu mulaba ze nyumba tuli mudungu yennyini yeah we walk omchalo yokatini nyo briefly na yagalo balaga ntino njagala okulaga omwami ono omchalo no bulumi bwaitamu okulabanga ageza ako okulabanga akola ki ngayimiriza o family but still abasajja I don't know but with that katugenda mu complainant of owuro omchalo ono bwaje jendi nanyinyonyola ebizibu omwami ono byamuyisamu let's go together but I told you and I promise you omuchalo ono tagenda kufirwa bintu bye ate mwami gwe muchala gwe ali mu bintu byono omuchala nkugabye tojja mufumbirwa omwami nkidda mu kujja kunga sinza Umaru Kakande ngenda ku making sure no muchalo ono yeddiza omwami we oba nkosezza method ki naye omuchala gwe nkulabudde bwoba toyagala buzibu ddamu mu bufumbo bwejje wava n'abaana bo basitulo bazeeyo oyo omwami abbira minyinga kwono omukyala era ajja mufumbirwa bajja kwawukana okujjako nga sinze Umaru Kakande let's go ura complaini omukyala ono yakwatako nnyo this woman is like my mother because ali mu myaka gya maama wange listen to what she said
maluje vale kusibu amanya ngiye na Saudi Arabia amanya gange njaga kugamba mwami omalu ngiye na Saudi Arabia na ngenda kuzaye myaka 2 kati guno mwezi gwenkute na embeera embeera ya Uganda embeera ya Ghana ningamba kangende tetenkanye nga nino mwami wange gwenesi gera gwenawo obulamu bwange mwami omalu mwami oyonga nga simusubira kunkola kye yankoze mwami omalu ndiye no ndi kupaniki ne mirimo jinne myokola omusajja yawasa chokama enyumba yawasizamu mwenaleke ebintu byange ebintu byonna nga bumanyi eby'omukisenge nze mwami omanyi osaba kunnyamba oyawukanya omwami oyo n'omukazi oyo bave mu maka gange mwami omalu kye nsaba nga bw'oyamba abalala mwami omalu omusajja mulina omusajja tuzadde naye abaana 11 mwami omalu nabadde ne panic omwaka guno gwonna nga nina babiri ba senior four mwami omalu nawa P7 omu mwami omalu omusajja oyo nsaba kunnyamba mwami omalu obulamu bwange buleke kusaanawo mwami omalu nasooka kuloota birooto nga ndaba bankuŋŋaanirako nga ndaba emmanju wajjudde ennyama ennyingi nga ndaba ebinnya ebiwanvu byenjagala okugwamu mwami omalu naloosa omusajja oyo ng'alina omukazi n'eŋŋendo kibu uliriza nga kituufu alina mwami omalu nsaba kunnyamba nga bw'oyamba abalala nange nnyamba nnyamba mwami omalu ojja twogere naawe mwami omalu jangu twogere onnyambe onnyambe omukazi oyo baawukane n'omwami wange mwami omalu embeera eyo nga gye mpiseemu mpitirivu omwami wange nga mbadde tukolagana bulungi kati mu December mwe twakoma okwogera naye obulungi January nga tawulikika mbu essimu yafamba biki biki bwe natandikira okuloota agalooto nga ndoota bantu kunganiddeko nga balinga abandi nga ninga oba ali mu mikolo nga bankuŋŋaaniddeko bwe bambuuza ebibuuzo baŋŋamba mwanyinaffe wamukola kibalamu bange naye nga sirina kye namukola naye ndootya nga bwe nsisimuka nzenna ebintu bintambula mubiri bwe nsisimuka nga nzenna bwe ndootera kawala kange kaali Jordan kaŋŋamba maama bategeka kumanyagana mu kyalo oba byoloota ne ŋŋamba ye munnange nga ndoota kati juzi bwe nalabanga bagenda kulya buli ssente zange balamu bange nze ne mbeesalako kubanga nga nkimanyi ngenda kudda e Uganda nga ndi mu maziga nga ndi mu kaaba bukaabi kubanga olwamusindikira ezo ssente $1,600,000 yatandikirawo okugamba namugamba yasala abaana bangi ssente zijja sansaana biki biki kyokka teyaziteeka mu baana abangi be yagamba be nazaala nga balinga batali ba mwannyinaabwe okiraba esente yazikolamu bibye ne ŋŋamba bano bajja kuleeta buzibu omwana batuuka omugo be wa siniyafo nga tewali wadde 10 kyokka mugamba ssente ze nali nkugamba okukola bw'oti zibwa omwana agere ku ssomero n'omwana ng'agamba maama singa yagambye ssente yazikozesa tazirina nange ne ntandika okuyiiya mikwano gye ginnyamba okuwola ki abaana ziyita bwisi ssente nga zigenda ku ssomero nti babanja meka nti 8 ng'owaayo nga babanja meka nti 5 ng'owaayo bwe ntyo bo bwe baalaba bwe batyo nga sikyabanyega kubanga bwe ŋŋamba nti mbaweereza emmeseji mbu nnabavumye mbwe nabagogedde bwe nti njogera kantu katono kubanga abuuza nti nnakoze bwe nti bwe nasindikanga ssente nesindika ne ŋŋamba omuntu ne ŋŋamba mwannyinaze gwe nsindikidde oba mukwano gwange ne mugamba omwana muwe ssente bwe ziti agule emmere ewaka omwana bwe yagula emmere ewaka ewa ssenga waabwe ssenga waabwe kyamuyisa bubi nnyo omwana era omwana bamuteekako nnyo olukongoolo omwana kataalemena okutuula bibuuzo ng'alowooza bikulu byerere omwana bagamba omwana yalina okukola ewaka omwana yalina okulamulaka ayagala zonna nga bwe nzikoze bwe mba nzimusindikira ye azintegeerere ng'ajobera ye amanyi obuzibu bwe tuyitamu eno abantu be Uganda batusobera bwe tuba tukola bo bamanya nti kati guweddeko ssente yazisindikidde ani kati jobera zibakwatako tebamanyi na buzibu bwe tuyitamu nga tukola kati omwami wange bwe bamala bwe balaba nga sikyabasindikira ssente zange tebamanya gye ziraga ate nga tezirina sirina na ssente zigenda ku masomero okiraba kati batamanya pulaani yange kati ate bo bamanyi mbu nfuna ssente nnyingi bikibiki kati bamutaddemu omutima baafubye okulaba ng'awasa kinnume kinnugune naye bakola kyabwerere tebamanyi mwannyinaabwe mbeera ki gyemugyeyo okutuuka ku myaka 5 gyatuuseeko kati okiraba tebamanyi buzibu ki bwe ŋŋumidde ate nno bannyina bamuwagira n'emikwano egyo egitalina mulamwa egirina emulamwa yagireka Kampala naye emikwano gyo mu kyalo tegirina mulamwa gimanyi kuloga bulozi nakuwasa nakuzaala tenneebuuza omuntu bannyina b'abantu tulina ekizibu
omusajja ogumidde embeera ye, tewali asuubula bwavu, tewali abwagala. Naye omuntu n'abeera nga bateeka olukongoolo ku mukazi, omukazi musiru kazimba bbaawe, kyokka omusajja bambi talina ssente ate tewali yayagala bwavu. N'omubeererawo n'oguma nga buli kimu ekimukwatako kikwata ku ggwe, n'okwata akasente akatono k'olina ne mukagabana. Naye n'abeera ng'awuliriza ate ebigambo ebitamuyamba. Wano twakola embaga bajja mu ssaawa esembayo, mu meeting ezisembayo, baali bagaanye nga bamanyi tebiriiyo. Naye byonna ne tubigumira. Naye ku ssaawa eno akwata ebigambo byabwe bye bamusonseka ku ssaawa eno olw'okuba siriiyo, ndi wala. Okiraba. Ng'ate tebalina kye bamuyamba. Omusajja mbaddewo eno nga ndi mugumu ng'ebigambo byokka byokka byaŋŋamba. Nze baŋŋamba era gwe mpozi nga gwe oli ekyusa, naye nze sisobola, nze ndi mugumu nnyo. Nze baŋŋamba mbu wandoga, oba wandoga, nze mbagamba oba yandoga, kandoge naye nze sijja kukola kikola kye baŋŋamba. Baŋŋamba wandoga waliwo n'omusajja ayimirira mbu awo kuko, n'amugamba naye gwe kiki, jangu nkutwaleko gye nkutwala, lwaki obeerawo ng'omukazi yagenda? Jangu nkutwaleko. Kati kirabika omukazi, kirabika omukwano gwe oyo yazzeemu n'amutwala gye yali amugamba, kwe kumuwasiza omukazi oyo ku mpaka w'abaana eyazaalazaala edda nga gye yabazaala gy'abaleka agenda. Kati alowooza nti nawaana ewange azaalewo, nawe amala agende nabo? Kwange ekyamujeerera kigenda mujja na wano. Jua yoli abalamu wano ndoota nga bankuŋŋaaniddeko, ng'ate tuli eyo era mu kyale wa bba wange, nga tuli eyo nga bankuŋŋaaniddeko balamu bange, bwe abantu besitegeera nga bambuuza mujjawe omuttira ki. Kati nze mu kirooto mbuuza mwana wange gwe nkuzizzaamu, amugamba Derek, taata we yawasa. Mu kirooto omwana ng'anzira, maama, ebintu bino bikwate bulungi, taata yawasa. Ne ŋŋamba ye yawasa. Bwendi we nasisimuka ne ŋŋenda emmanju nga wali ennyama ennyingi, ennyama embisi. Bwe nnali nvaayo bwe nti nensanga ekinnya ekiwanvu nga bakisimye, ne nkidda bwe nti nga njagala kugwamu bwe nti ne mpitawo, bannange ne binsobera. Naye kyoto nga nkyotoeraba. Kati awo mwana bwe mulooto eyo ne mugamba Derek, Derek, ekirooto ekimmenyemenye bwe kiti kize nga kiŋŋamba nga kijja mu kirooto nga bandaga omukazi nga bosinga bonabona bajjudde nga balinga bali ku mukolo, nga bandaga omukazi nga mulwadde nnyo n'ebimuluma tebabitegeera mbu taatawo yawasa. Taatawo yawasa, omwana ng'anziramu, maama, nze sibimanyi. Naŋŋamba, maama, taata tasobola kuwasa, nze sibimanyi. Walose konze ye n'agamba, ii, tobe nnabbi, tebakugambye bugambye konze? Tewali yaŋŋambyeko. Naŋŋamba, namutama nabikugamba konze? Tewali yabiŋŋambyeko. Naŋŋamba, nze nawulyako olugambo naye nze sibikakasa. Bw'atyo nga nze, mwami Umaru, kye njagala nze nnakyanzi Feibe, bba wange ye Kato Anato oli Mulindwa, baatugattira ku Olidi Kampala. Embaga eyo bannange yamenya nnyo abantu, baali tebalina ssente, baasonda nsonda. Omusajja ono ng'asazeewo mu 2015 naye n'asalawo okuleeta omukazi, nga buli ekiri mu nnyumba omukyange, okuva ku mufaliso, bulanketi, biki. Mwami Umaru, kye nsaba omukazi oyo okwawukana na bba wange, azzeeyo abaana be gye yabazaala, alaga oyo bba wo omukwano, nga nange bwe ndaze owange bwe ntobye naye ne mmusobola omuzaalira abaana 11. Kati naye agenda atobe n'oyo, ekyamujjeeri kyekigenda n'omujja wano ave ku bba wange addeyo gye yazaala abaana be, naye abonebone nga nze bwe mbonyebonye, omusajja oyo omujje wala. Mu kumanyagana baagambye baŋŋambye yasitudde omukazi n'amulaga bannyina. Mukyala wange yatambulamu yagenda kunoonya ssente olw'embeera eteebereka, nenange ne nfunayo ono era kati yandabirira. Ke kanyiyo kano ke ndiko. N'alyoka akola ki? Ne bakuba emizira bonna bannyina ne basanyuka nnyo. Naye gye baakomye okusanyuka gye njagala akomu okubonaabona agende n'emizira gye baamukubidde, kubanga bamukubira mu Kamwana Lugonda Majja. Mu Kamwana Lugonda Majja gye yavudde gye yazaala ababiri, yo yakolayo ki? Lwaki teyagumira eyo? Yazaala ababiri gy'abajja ave ku bba wange, n'abo baakubye emizira gyonna bibalimba ebyo bebeekubiseewo buzira. Bibalimba. Ensolo eziri ewaka, bannange, nze mwami Umaru simanyi na kyakugamba. Oyo omukyala anviire mu maka gange, nze nasalawo gatiba n'oyo omusajja nja kubeera naye mu bulungi ne mu bubi nja kubeera naye. Ensolo eziri ewaka kayebe ente nga ffe tumuweereza ssente
netuzinonya nnumente esaze yagala genda ku musalo netunonya sente netumuweereza n'agitwala ku nnume ebisalo byonnaffe ebyetaaga kugema netunonya sente n'abaana bange netumuweereza kwegamba byonna ebiriwo waka mbirinamu omukono mukiraba ate ebimu byange n'omukyala teyeeyibaala mbuno yafunye obufumbo n'omufaiso gwasulako nze nagugula n'amasuuka gaasulamu ne bulanketi kati ng'agamba nze nawulirako olugambo naye nze sibikakasa kati nga nnootera naamu ne mugamba naamu taata we yawasa n'otaŋŋamba nze naloose nga yawasa ng'omukazi mulwadde nnyo ko naamu nga nzira maama sia nze nagendayo mukyalo yakava jordan yavaayo mu january nze nagendayo mukyalo nga tewalagana kubaakola na mukazi nze nafumbira n'abaana bikipiki nga tewali wadde waloose maama ekyo ekyotono kyakulimbye taata tasobola nakuwasa nze deriki namugamba taata awasawasa nga mugamba taata wasola kwasaayawula nti taata ani taata awasawasa naye nali mugamba taata waswa ndi awasawasa naye samugamba tutatakatusasola nakukuwasa mwami wumalo omwami bw'awasa n'abeera nga emyaka gyonna emyezi gyonna tubadde twogera bulungi bwe nakola sente zaasooka ne mugulira essimu nsobole omuwuliza bwe naddako okukola sente endala ne nzisindikira mwannyina n'azirya ne mugamba miliyoni emu namusindikira myezi ebiri miliyoni emu emitwalo nkaaga ne mugamba kwateeka emitwalo ataano agiwe mama wange we Kampala bamuyita mama Alice Nabweru ne mugamba azimuwatwa agenda kwongereza agenda zikunganya tuweze ezigalaje omwana omukulu atasoma agende mu galaje mulamu wange sente bwe nazimuwa yazikozesa bibye n'abeera nga takyalina sente mwami wumalu nze bwe nasindika sente ezo ez'omwezi ogwokubiri mwami wumalu nabonaabona omusajja gye nali nkola teyaddamu kunsasula sente ze nasindikira mulamu wange teyaddamu kunsasula omusajja n'akozesanga nga tansasula mwami wumalu nempeza emyezi etaano ng'omusajja tansasula paka bwe nagamba kangende ku poliisi nakomako ezo sente ze nasindikira mulamu wange n'azikozesa ebibye paka binagama kangende ku polisi mwami wumalu ne bansira wiikisi bbiri ofiisi nejja nenzijayo mwami wumalu naye nga ba mu kiyumba ekirala nga nze nvuddeyo ku polisi nga mbagaanzira uganda ne bagaana ne bagamba genda okola ewala lujja kukola ne bagamba mu kyumba ky'omukadde ne mbanaabana ne nkikolamu emyezi ebiri ekyo nakyo nekinnema mwami wumalu olaba ndi Saudi Arabia nze mukyala abadde apambana ayokya kasooli akuziza abaana bange mu bugubi abaana bange babonyeebonye nga tulina omwami wange oyo nga talina mulimu okuva baasendawo paaka empya ne mmulabirira ne mubeererawo ne mubeerera mu buzibu bungi ebimu byesobola kwogera wano ku mpewo mwami wumalu njagala bannyina bafubye okulaba nga batwawukanya n'omwami oyo nga bwe sitegeera okiraba buli kyenkola bo bandaba nga ndi musiru naye ng'omwami wange nga mwagala ng'omuntu wadde talina ssente mikwano gyange ne ginvuma lwaki nzalira omusajja omwavu ne ngamba nzaala baana bange na bba wange okiraba ne ŋŋuma naye omusajja nswazizza bannange ebbasale y'abaana tejja kufaa mukyalo kyali yatuwawadde ekikumi genda abaana banaalya kyabbasale ne nkugamba genda olwo nga babuulirako nga baganda be waliwo eyali akava ebweru n'amubuulirako ng'amugaba bugambi hei olwo nga abinsulidde ebintu wabweru hei ndaba yali azaala lugoka lumutuulemu ye mwannyina wa bba wange adda ku bba wange yava ebweru n'asanga omwana wange nga ani akimulega tyasobola agamba nti mama ddeewo tandikira wano noonya ssente olongoosa omwana afe ajja tutufaako wa yasanga omulenzi omukulu ng'atudde awo yalema okusoma naye ugamba nti kakwateka akasente akatuna muteeke mu galagi teri ayamba naye ate mu kusonzeka bba wange ebigambo nze amubeererawo kye basobola kyokka kyokka ate nga bo tebasobola kumubeererawo gye mmubeereddewo kati nga neebuuza bwe ndeka omwana oyo ng'alina ani ekinene bwe kityo agenda mmusanga ntya mukama n'ampuliriramu mama wange we Kampala n'agamba totya noonya abantu bajja kukuyamba abantu balina ekisa bayamba ne tunoonyeeyo omukazi oyo na mubwayise mu indasitwiri eyo yonayona tukwasa ekizindaalo abazira kisa ne batuwa ssente ne batusaasira nga bikula omwana tumulaba omwana ng'alina ani akimuleezi munaye omwana ne mutwala n'alongosebwa namala omwezi gumu mwami wumalu ne ninnyinyonyi ne ndeka omwana wange nga wa mwaka gumu n'omwezi gumu
nenninye nyinyi nenzija mwana na netali ko bubulamu boku bana bana nemba omwami wange kuva dambo na abuna naye abo banyinyi abamulimba abamu ebigambo mu mchara takujukira takumanyi tagena kujukira bichibichi tebaina che bamuyamba tena chanzi feibe abenna weru na weru pale ntire bamanyinga mama Denise mama umalonsaba kunyamba mama umalundasa sana omwami wange nenzije no kucheyo ngenda kuweza myaka 2 mugono mwezi mama umalundi tresa bunje no mwami wango lwembera je tuyisemu mama umalundi mchala mfumbo nagati bwempeta omwami oyo nakamala na ye myaka 2 mweta 2 mwena okiraba mama umalundi omucha omwami oyo yavudde ku kiteeso kye twateesa naye kubanga bamugamba ebigambo n'abiwuliriza n'abeeranga agenda n'ebyaba n'emikwano egitamuyamba yawasizza kati olwo ansuulira ebintu wabweru ebyo yali nali mukyalo nti buli Krisimaasi tubadde tugendanga mukyalo nali mukyalo ansuulira ebintu wabweru ebyo bamukubira essimu nti gwe musibye Kampala lwaki ate nga yali atuwadde akazigo ng'emmanyi n'ennyumba gye twalimu baatugobamu nga tetusobola gisasula ye n'adda mukyalo nga muzeeyi waffe afudde Sezaala n'adda mu kibanja ki kya muzeeyi mukyalo ne Nazaala munnange kati yono mulamu wange ye n'amukubira ne bamusonsekanga ebigambo hey gwe musibye Kampala lwaki tomugoba naye yansuulira bintu wawero longa ndi mukyalo nkyali mukyalo wabana tebanatandika kusoma akube simu nyabo todda todde Kampala abana banalya basale todda todda kati zene mukama ngenda koma okubanga najjanzize nga mukimanyi ngenda kudda todda wenadda nansulira ebintu wabwe mami umara natambuza kasooli nze gola banga bwenzaala naye nga balamu bange bafubaga kunvuma buvumi oyo mulamu wange owennabweru bannange yambeererawo naye abantu baamusonseka ebigambo n'atuuka n'okunsuulira ebintu wabweru nga mwannyina ali mu kyalo ayagala bana mbazze mu kyalo kyokka abaana bange ng'abamu balina basale omuzira kisa yabawa basale anti lidiyawo okutusomerawo kuliko obunga alaba ekisa kimukwata yatuuka mu maka gange n'alabanga ekisa kimukwatira ddala nga nannyamba abaana bo n'abawa basale naye nga baagala basale eyo efe abaana mbazze mu kyalo mu kyalo gye bataamanyira mu kyalo watali wadde asobola kuwa bitaano bya Katonda wadde akakota kasu kali tubeerayo abaana ne bajula tufaako obufi ne ngamba nedda sijja kukkiriza basali yaba mami omalunzi bwe nzijjukira ebintu bye tuyisibwamu eno gano abantu abakyala bankuba kyeyaabali eno ng'ate tuli abamu tuli bantu bakulu twalekayo abaana tujogebwa okujogebwa okuyitirivu ennyo noola n'olaba omuntu ng'azanyira mu ssente zo mwami omalu nembeerawo nga mbonaabona mwami umaru nensibwa ne mukomera mwami umaru nenkola ki nenfuna kalembereza mwami umaru ofisi nayo nentawaanya nembonaabona naye okubeera ng'omwami nga ngamba nkusabira buli kimu ng'akimanyi paka we ntandise okutereraterereramu nenfuna omulimu nga bansasula mwami umaru omusajja nabeera ng'agamba nkusabira naye okuva December we yaggwa January yenna omusajja yajjako essimu nabeera nga takyampuliza wadde naaka kati ng'ali ku bibye naye omuntu ayokya kasooli ayokya kasooli n'embeererawo bba wange ze bbange mubeereddewo abakyala ba kasooli bonna bammanyize mpitibwa mama Denise ennansana buli ttiimu kasooli yonna emmanyi bana inagamba kanoonye passipooti ngende ebweru omulembe gwa kulinnyanyonyi wadde ki nja kulinnyanyonyi naye mwami umaru ku baana 11 be nnina nensobola okuyiya okulinnyanyonyo nzigye nkole mwami umaru omusajja ono atambala mu magezi mwami umaru omwana wange asembayo namulekayo akamulongoosa anianga ne ania yennyini nakwata kizindalo ne tusabiriza ssente mu bantu bazira kisa ne batuwa ssente ne ntwala omwana nakasike ne mulongoosa tukuŋŋanya 3 ne ntwala omwana nakasike ne mulongoosa ania naye nga ekika kye weeki mwami umaru ku 1,000,000 6 eyo namugamba agulireko abaana engoye aguleko n'emmere ewaka akwateko 5,000 agawe mama wange oyo we Kampala ambeereddewo akwate 2,000 ajiwe omwami wange agule ebipipa epipa ezirembeka amazzi kubanga alinayo ente n'ebisolo ebirala bye tulunda naye mugamba saagala mwami wange abonebone muwe 2,000 agule epipa endala ssente ozikozese ewaka 5,000 genja gala ogawo mwana wange agende mu gala jo mwana wange oyo yali mu kukomera ku ssaawa eno mukyalo oyo mulamu wange ssente zange yazikozesa teyaddamu kuŋŋamba mbu alina wa saving agenda zitwalayo teyazitwalayo okiraba so omukyalo oyo bw'amala okuŋŋamba complaints ezo zonna zonna
I had to find out because some of these programs, by the way, ezimu zemula baka, ezimu zajia nga COVID wali, ezimu zajia nga utambula. So ezimu zi limitation, atongo mchalo mwami ali wala mchalo. So I wanted first of all to take the first step. Mte mshale yonga sinaba kutuka, yone tambula nga zimu what. I had to call this man. Mpulile evi gambe mvamu. Meze na gendo kubilo mwami yunga, mazo kula investigations, nga no mchala mtege de, nga nabi, buli chibucho ne changi nga chifunye. Nga njaga la kuta, engeri jali omwami, omukulu atuka no kubanga anzala, because mzai alimu miaka jia chitanga, hizo kubanga asika kona chitanga miaka. Because chitanga tanaba na kuweza miaka atano. Na inga ati, omwami yonye, imagine, nemu kubile simu, listen to what this man said. Yeye agenda ya loo zantino nze, obaye sobalo kunza njira kubongo, but listen to what this man said. Then we come back. Je bari ko mwami kato. Ole sewo. Nzamani. Je bari ko mwo. Nzi bampita mu maruka kandi. Mu maruka kandi. Wah. Kakati onansonywa ndaba disapose kukubira ko jjo. Nto onansonywa. Ndaba disapose kukubira ko jjo nayo budene bunkwata ne ngamba ka kukubira ko olwalero. Nga bampita mu maruka kandi ndi mulwanyizi weddembe. Eri abankuba cheyo. Esebo. Omuchala gwe bayita Nachanzi Fibo mumanyi. Mumanyi. Omuyita otya mukama wange. Mukazi wange. Mukazi wo. Kakati waliwo ensonga ezazze ku ofisi zaffe. Nengamba nga sinaba kukola kye kyonna kansooke mpuliddeko side yo. Nga mchala Nachanzi Fibono ye mulugunya nti wawasiza mu bintu vye ate ye yagenda okuba ekyeyo myaka gyonna wawasiza mu bintu vye mu buli kimu kyonna kugamba n'omutwalako ebintu vye kyovula bakati nga mukama njagadde sooka kukubirako kuwulira ku side yo kiki ekiriwo sewo akati byagala binasi bituufu abantu manyi omuntu asobola okuwenga olugambo naye ngaayagala kulaba nti mutasika mu mbeera yonna oli abalaba bamwogera muli basanyufu nti kati ye ateekawo ekintu kyona kyona okulaba nga basatulula kiraba kati mwami kati uliriza yakubye essimu ng'ayomba biti namugala oyomba naye wali wadde osobola okwetegereza ensonga zeyogerako tagala omusonga musi tumaze kwetegereza tegeera naye je abavuka bagusi tamanyi kituufu nemugamba nti ekyogero kirako wino muye nemugamba wino wamugyawani amukuwadde yani yakubire sijja mukugamba nemugamba ti ja mumwamba kati ono nebyo bibweko bireke kakati mwami kato kati oli musajja mukulu ikukiri nzo tuko kukubira essimu ensonga zino tezazze jjo lwokka maali zajja kudda nange nenkulu okunoonyereza kwange era ne omukyala nendaba omukyala awaka omulala gwe omukyala yajja n'abaana babiri ontegeera mukama wange kati nze kyovola banjagadde twogere nga abantu ki ekiriwo yesewo kulabulako ki ekiriwo sebo mukama wange ze nkuwulira bulungi nanti kugambye byebwogera si bituufu tewawasa edda ebintu by'omukyala tebirimu mu nti yenna tewali aliwo yenna ate oyo omukyala yabaddewo yabadde ani ne twali ku mikolo byebwogerako twali ku mikolo abantu abaliwo baali bangi omukyala yaliwo omukyala omuyeko baali bangi abajja ewaka wali mukulu wulira
bali mkono kwa kumanya gana ala anta haba javaye bali banji katati wali ya kumanya si mwono gungo gungo anti mkama wangi mpede mkama wangi eseo mwami katu eseo olawe bintu binu lwasi kukubi desimu na imbera mwaka kamu eseo lwaso nganjaga ditu ugirenga abantu mbuchiri ya nangeche ugama ugama ngumu uwa mungu anti mpela kukubide mzebwe ntu iso kukubi desimu eseo mbaso use kuno onyeleza siso wala kuwa atakera kumacha niteka kumungu ya chitu nga sichino onyeleza ku eseo ochitagira mkama wangi ochitagira nti nzo kukubila kukubide nga musajia muno mbuchiri nga mazima gari nti wawasa no mukazi rifana nyiri mbiina ontegera boss ontegera no mukazi rifana nyiri nkola ki mbiina niwakati nze nkukubide kugamba bugambi ngo omuntu sikukayana sikwewo zako otegedde nange sikayanye sikoze eki ontegera wabula ekyo kiri bwe kiti omukazi gwe wawasize ewaka badde nsaba busabi bwebanga ebintu nakyanzi mu nyumba mulimu ekintu ki omukyalo oyo tomuwasiza waka oli waddembe okuwasa naye tomuwasiza waka mu bintu bya nakyanzi faibi because omukyala yo red wali nange mwenyini nyini namulabawo kale wamulaba sewe wali kati nze do omanyize mbasa singa atobo ngambye bulungi nnyo nongamba nkubulire musajja munange nawasa naye ekintu kyali bwe kiti ne bwe kiti kyava ku nsonga bwe kiti ne bwe kiti kisingako omuntu okwewakanya tokiraba musabu kama wangi kakati wawasa ate gwe wewakana ate nga nze oredi mukyala namulaba kakati nze kyembuuza wawasiza mu bintu bya nakyanzi saibe bwakomawo agenda kukola atya ye nga akomyewo agenda kukola atya because kati gwe nawe tokiraba nti nongagwa omuntu atuwulira kati ekifuulo kyomuza nti agenda kukola atya era bwe nkugambye kati ye entaka era akomyewo aba atuuse eka alabe oba ddala waliwo omuntu gwagamba nti waliwo omuntu mukulu kati oba alabe nga namugamba nti waayo fuluma omuntu alimu kati aba akola mukulu kato wanjiso saawa zino n'okuba nga nakyanze wadde taliiwo naye ng'ebintu bye n'omufaliso gwe na buli kimu kyonna kye yakola nga birimu nakyanze nga taliiwo buli kimu ekikyo omufaliso n'ebintu bye yakola nga saawa zino birimu omuntu omulala gwe tokiraba nti kiba kibamenya mateeka because ebyo ebintu omukazi byalimu naye lwakuba nteereddwako sira kyakikosa sikya kikuteereddwako ogenda bwekugambye oli musajja mukulu okwewakana si kwe kugenda osinga omusanomukulu sikikulu nyo ati mpuliriza nti saawa omukulu yakola ekintu ekyobukulu omusajja akola kyabuto ensonga lwaki kugambye kyewakola si kyabukulu si kivi so tolina kyewakanya wabula kyenze kyenoonya solution nti amaka g'oyo mukyalo oyo gwe wawasizaamu nze nga bwe nkugambye sisobola kukeera kumakya kukubira simu nga sisobola kukola kunoonyereza kwange ontegeera nze nga bwe nkugambye sisobola kukeera kumakya kukubira simu nga sikoze kunoonyereza kwange nze nkugambye n'omukyalo ebifaananyi ng'embirina n'abaana be mbamanyi nejja lye yasooka okuwa okufumbirwamu nalyo nalituuse ndimanyi ontegeera sebo byonna mbirina nga bwe nkugambye kati ebyo byonna byonna si kyekikulu ekikulu saawa zino kiri nti nno omukyalo oyo okuba nga ali mu maka ga nakyanzi nze kyekizibu kyange yekyoko kyekizibu kyange bwabanga tamuwasirizaawo sikirinako buzibu naye bwobanga
bobanga tumuwasirizawo uli musajja wadde kuwasa naye bobanga muwasiriza mu bintu bya nnakyanzi aweze wenja kufuna obuzibu yesebu kati nze mbadde nsaba omukyalo oyo omuteeketeeke nkuwulira nti nze mbadde nkusaba oteeketeeke ng'omusajja oteeketeeke ng'omusajja ofune woteeka omukyalo oyo omujje mu maka ga Nakyanzi wangi yesebu kati ekyo kigenda kubeera woddi kyenjagala tuteeseeko nga babiri nga nze naawe kubeera woddi mbadde twagala nnyo kukola ki ha netwaka ye badde buzeemu kama wange halo kati nkuwulira bwekiwa bwe kityo nze ngamba abaala ankwesinga omuntu oba muteekawo omutadde mufune naye nga akisobola naye omuntu ogumiikiza bugumiikiza bagamba akangumiikirize kugamba nti oba nina omukazi ekyatandisa eggulu abadde ayidongera abyonna mugago wayi tuwamba nga kibitegera nuwamba yagekyegako ekiki obwenzi eri kale nindikiriza obwenzi bwange ogamba niye nnaangira ojja kutuuka ekiseera atetandika okukaaba oba osaba kyali kiki kikeyo nimugambe ege nogera kiki lwakyo oyakaliko omugambe wali wadde ondeka kitegera omanyi nemugawo wali badde ondeka omanyi lwaki ani sabaziro waaba nga agambye bwati akitagana byonna bijja kuggwa anti wuliriza mukulu kato mpulira nga bwe nkugambye nziramu mu bigambo byange nti nze ngenza okukubira essimu nga mmanyi buli kimu kyonna naye nze ensonga mbadde njagala tuzikwate ng'abantu abakulu oba otegeera yensonga lwaki nkutte nenkweyanjulira nenkukubira essimu mu mpola naye nze nesitudde ompulira nenninya paka ekakoola ompulira ssebo nebugere kati buli kimu kyonna kyenjogerako olwaleero nkiyinako bwino kati nze ebyo sibi ekyo si kyekikulu ku sayidi yange nze ekikulu ku sayidi yange kwe kulaba nga Nakyanzi Faibe afuna obwenkanya obw'ebintu bye bye yakolerera bwe guba nga mufaliso Nakyanzi ye yagugula nga n'aguleka nga tekuba mukazi mulala agusulako nze kyekizibu kyange kyokka ebisigadde si kizibu kyange omufaliso gwe weguli oba agamba nti omufaliso gwe omufaliso gwe weguli kati kyeki ate enju mwenjuye amakaagi n'amakaagi nayi kina kyebakyekiza kina kyebagira kina kyebakozire ki kitegeera yeo lwakuba nti kati nze kusaidiyaa kukyalina kiri kina kyensoak omuntu yenna n'awuliriza omukati awuliriza byannakyanzi awuliriza bakyala kwabaami batulinya bulinya ku mituufu tukina kyetwogera ne tuina tuwuliriza ebwendaa kati mukulu kato nze wamba nze kankuwulirize kati nze kankuwulirize nga bwe nkugambye sisobola nakusalira musango kati nze kankuwulirize omukazi ye omuyina nze ekizibu kyange kiri kyakuwakana nti no tolina mukazi ng'ate nze namulabyewo si mulundi si gumusa ebiri ebyo ekyo saagala okiwakaneko ekyo saagala okiwakaneko ate kirungi okikkiriza ekizibu kyange kiri ekibuuzo kyenjagala okubuuza mpulira mukama wange mpulira ekibuuzo kyenjagala okubuuza
nachanze faibe omufuna mu buzibu ki nachanze faibe akwati omufuna mu buzibu ki ndi nachanze faibe omufuna mu buzibu ki Daniel dako le bingu yako mpuri mbadde kubuza halo halo ndi nachanze faibe omufuna mu buzibu ki Nafuna muzibu ki wamufuna mu buzibu ki wanji ali katenkwe nyona yona buzibu oye sege mpulira gambo yeye ebigambo byenga bigambo ki ali zaati omuntu ali wala nange ndi wala yali na kuti Marie is the only one who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not the only ones who can do it. We are not Nti mchala wa mrude, nti mchala wa mrude nyo na ye, era baba gata. Era na tunda kasoli, na kugumi, na gumikirize mbeira. Batole waza ntino wandi mugumikiriza na uwe mbeira na umulinda na akumao. Mbeira na akumao, nisimu na kuhuzimu, nisimu gwa na uwe mkabila. Ati wekua so mkazo umulala chechi singo mmuluma na ye. Wekua so mkazo chukuri nyo na au. Sichukuru. Akasente keyo ngireko because akasente kali katono mu family. Ompulira. Ompulira sasa. Badde kugamba. Aha. Yagenda kuba keyo kulaba nga akasente keyo ngirako mu family. Because akasente kali katono. Niyego no musasula mukuwasa. Gwatola babu kiruma. Gwesinga go wagenda kuba keyo no sanga nga mukazi wafumbidwa. Ngato ogeze kutoka mu family. Wandi uli dotia. Anti bagamba. Mwenyigiriza nyinyizo direto mushayi. Kati ya kunyigiriza. Naye ye. Ndiro akubanga kutengu gamba ndiro akuba kati gotusa kiti. Mwa kuna chikuru na kina yenga. Ndiro nanze na bile ka. No kwenu kwa bile bitu akoya na ye. Ngali ngole do mtu wa gwa gumaje kusaya wendi cheche cheche ime kola. Ndiro ate ye kati bwabanga bato bwa roza sina mtafuna na ye. Kali. Wakati wa wendi wakati wa wala wa ndute, kati ati wa wala gara, kiba wendi wakati wa wala wa ndute. Kati ati wa wala gara, kiba wendi wakati wa wala wa ndute. Kati ati wa wala gara, kiba wendi wakati wa wala wa ndute.
Omukazi omulala tokiraba tino naye kibakimuluma. Omuntu gwo obawe gwe yatobera n'akola n'akola naye kati saazi omukazi omulala yalimu yamuliko. Nga ja kutanga sira utawana yadolwalira sirina ziwendi. Kale mukawale sebo. Utajja munaki? Wanji so. Gwe mukakasi abe mugumu aga mugadi waddira ziwendi era mulinzi naye ye jalowooza bifuu. Ate kati yaddira ng'omulinzi ngate wawasa. Omanyi kiki? Kati nkugambye nze mulinzi wendi. Era abe mugumu. Kati omanyize kyendaba tosobola kulinda mukazi kati ye eri akwekuumidde we ye talina musajja yenna yenna kyoka gwe ono gwe wawasa ogutali musango otegeera guba musango kubanga musango kubanga nze mamba zizate nga yakoze kyagamba nti kati yali kati gwewasa kati guba musango kakati kati gwe lwaki wawasa ng'omanyi tino musango gwelwaki wawasa ng'omanyi tino musango bwekuba kuwasa eba mbeera naye nga nze yakubazi nembagamba siwasanga naye mwe yakuba mugamba nti nawasa kati emba nawasa kati kangende n'ekyokuzikiza nti nawasa kubanga mwena kye mukakasako muze ono omulala ekyakubidde essimu n'anvuma neŋgamba ee bwotyo kale bwebale ani yakukubidde ati nakuvuma yali awaliwo yankubidde omukyala yaavumye ebyo neŋgamba ee kale ogwo nze nga bwekugambye omusajja yenna yenna bw'awakana mbu ssaawasa ng'ate yawasa ate awaba musajja sajja oba ontegeera because nze nkimanyi ate nkikakasa ate naawe okimanyi nti wawasa okitegeera because n'omwana wo mutabani wo jjo mutabani wo omukulu nabadde naye saidi z'eggayaaza ng'agenze ku mulimu okwosa jjo ng'agenze ku mulimu kati nze kyengezaako okugamba buli kimu kyonna nkimanyi ekifa mu famire yo ontegeera nze ntuusa okukubira essimu ngakimanyi olina omukazi omulala wabula nze kyenjagala okukaatirizaako kugamba tokwata kintu kyonna ekyannakyanze faibe okigabira oyo omukazi ontegeera mpulira tokwata kintu kyonna ekyannakyanze faibe okigabire omukazi oyo ekyava muntu yezana kyanze faibe nze awo wagenda okuva obuzibu bwange kale wali muzibu sebo kale beera bulungi nayinza sebo kunkubirako kale sebo omwami bye yayogera naye nga bwe nkugambye kino omwami ono musajja mukulu omwami bw'amala okwogera ebyo bikasasiro bye bikibikibiki even me nali nina okuddiza omukyala because omwami ye yakompliinganga omukyala mulogo naye imagine omukyala gwogamba mulogo omukyala gwogamba musezi omukyala gwogamba emize gyomwatuukiriza bingi nnyo ebyalinemu odi eyo byenajjamu because nga bityoboola ekitibwa ky'omukyala oyo na makinga sure nti tuno tujjamu ebintu ebimu ebityoboola tosobola kudda ku mukyalawo n'otandika okunyumya ebintu by'omu kisenge tasobola kukola kino teyakola kino teyakyalira kino omuntu gw'omaze naye omwana agundi omukazi gw'omaze naye abaana kumi n'omu nga omwana kumi n'omu kitegeeza gye emyaka abiri yatugamba emyaka abiri mumeka omuntu gw'omaze naye nga mwebaka ku buliri bwe bumu omweyambulira omulaga akabi n'akaddugavu n'oddawo n'otandika omumutyoboola ng'omulaga obubbina bw'obuddugavu please men respect women abasajja muwe ku bakazi ekitiibwa omukazi bw'anaagezaako n'atunda kasooli n'akolako buli kimu kyonna nga gwe essajja olyawo tolina magezi nalinyenyenyo ogenda okukukolera naye n'otandika omwogera so I'm sorry naye nali nina okuddiza omukyalo ono wadde ebimu nabyeditinga nga saagala abiwulire ebyali mu odio eyo nga byambi bijja musoola wansi nnyo bijja mutyoboola so omukyalo ono bye bino bye yanziramu era naye nga za replies listen to this
nze mwami Umaru mpulira ntidde nnyo. Bannange bulijjo simanyi nti amalogo gyegali geegulumiza. Bannange amalogo gayingidde omwami wange. Bannange ago malogo omukyala yazze n'ekigendererwa oyo. Naye mukyala gwe wandibadde mugezi. N'ova ku bba wange. N'ova ku bbange tomanyi gye mujje. N'oddayo gye wava munnange. Munnange ndi mukyala wa mpeta. Nina abaana bange 11 tondesa abaana bange tonzitira eno mukwano tonzita temunzita temunzitira eno mukwano. Bannange mbadde sirina kyembali sirina buzibu na bba wange bannange sirina buzibu ne mulongo sirina ne buzibu na mulongo. Nange mulongo wange gwe mwennyini gwayogera bwatyo ddala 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 nze nabadde mmanyi balimba. Nze nabadde mmanyi balimba. Mulongo gwe mwennyini gwoyogera bwotyo ddala wandigumidde emize ddala ng'omukazi n'omuzaalamu abaana 11 12 ng'omulala Mukama yamuyita. Wandigumidde emize egyo ddala ddala nga ndi musezi. Mwami wange bwotyo bw'oyogedde mulongo wange nga tewandibadde gwe n'onjogerako bwotyo ng'onnumye omutima. Osuubidde nsobola okwerabira. Nsobola okwerabira eno ku mawanga gye ndi nga najja gwe nnina mu mutima gwange mu nsi yonna mulongo. Njagala abantu bonna balabe ebigambo by'ayogera. Njagala abantu bonna balabe ebigambo by'ayogera mwami. Mwami Umaru kubanga abantu bangi batumanyi. Batumanye ebbanga lye tumaze naye ddene. Njagala babulabe ekyokulabirako. Oleke abalala abatannaba kulugwamu nga nze bwendugudde mbaleke kulugwamu. Baleke kuddira mutima gwabwe guwanga basajja nga babalimbalimba. Musajja nnimbidde ebbanga ddene nti anjagala. Ddene. Oyimba ndi musezi. Maama abaana ebitambo ne bibulako n'okukwata abaana ekitegeeza. Ekitegeeza nalinga nabakola ntya bannange. Tugambye ssebo nnyamba nze amaka gange sigalozanga nako gavaamu. Nze namuweereza ne message ne mugamba nze nkooye okubonaabona kati bwe nkoma we nti sigenda kuva w'oli. Bwe namugamba era naye abadde akimanyi. Ne mugamba nkomawo tulye buli ssente mwami wange. Nkooye okubonaabona okuzunga okunoonya emirimu. Era nowe wannema weewasemba. Kubanga ekibadde kimbonyabonya nga njagala kunoonya ku kapito. Ne mugamba weewasembe mu kibuga ngenda kuzimbayo buzimbi buzigo bwe tujjamu 10 nga tetudde wamu naawe. Ng'era akimanyi mukama wange nnyamba buyambi. Mwami bannange. Mwami Umaru nnyamba. Nze omusajja wange simukyawanga era nze sikiwuliranga nako mu mutima gwange nti nsobola omukyawa. Mwami Umaru nze omusajja simukyawanga nako. Bannange singa nali musezi yali nteseeke n'empeta mu 2011. Yali gintaddeko bannange ku myaka gye mmaze naye emyaka kati 24 gye mbala gye mmaze naye. Bannange nnyamba buyambi. Mwami Umaru nze oyo omusajja. Mulongo nkwegayiridde ebigambo by'oyogera musajja wange. Kunkolagana gye tubadde naawe mulongo obirabye ndi ku kyeyongo ly'okugamba nti nnina emize gy'obadde ogumidde nti ndi musezi. Mulongo lwaki oyogera ebintu byonojjusa? Mulongo ddala togenda byojjusa. Nsaba ozuula amazima nkubuulira aliko kati kyoyo ekibi ekimwambadde kisitaani ekiyingiridde amaka gange oggayuwa kyekimuli mu musajja oyo kisitaani. Njagala kisitaani kigende tutambuze obufumbo bwaffe abaana baffe babeere nga bamanyi maama ne taata. Baleke gamamu nga tetugenda wa taata tugenda wa maama nedda. Nsaba nnyambe omwamuleko oyo sitaani amwambadde. Omwambuleko nze sirina gye ŋŋenda mukyawira sigenda mukyawa. Ebyo byalimba alimba. Oli sitaani nze nkimanyi amwambadde n'ebirooto bye mbadde ndoota byonna bibadde bindaga mazima. Nze mwami Umaru neewuunya okumanya malogo. Nze mwami Umaru abantu abona baloota buloosi. Naloota buloosi ng'omusajja wange alina ekizibu nga bankuŋŋaanirako bonna mu birooto nga bambuuza lwaki naloga bannyina nga bambuuza lwaki naloga mwannyinaabwe nga neebuuza ate namuloga ki namuloga bannange
omukyala ne mulaba nga bangamba lwaki ndoga mujja wange mu birooto ne ngamba kyekiri okugenda emanju ndaba bino ndaba nnyama ndaba binnya byengwambiki bannange malogo bannange pulogulaamu eyo nga bweri yazuula mazima njala bazuula amazima njagala bazuula amazima ne mu January wangamba kwabiri mu mukaaga mu December wangamba mwannyoko yajja mwannyoko yajja anti jo yazze anvumye atukira mu kunvuma nange ne muvuma yantu yalowooza sina mirimu gye nkola mbadde nkola lumondi wange mbadde nkola kino anti jo yina anvuma mulongo gwe yangamba juzi wano mu December kwabiri mu mukaaga nga toyina mukazi oyo ng'ombuulira buli ekibadde kifo ewaka gwe kati gwe onjogerako bwote mbubadde ogumidde emize bingi waali njogeddeko ebirala naye ne nkutumira mukwano gwange n'omugamba nti nno nakugamba nti nno n'ogatta omukyala empeta n'omuyiwa n'omugamba nti empeta bagirya mulongo empeta mbadde nga mbeebeera mu mutima munda ebeera kungulu mulongo tewandibadde gwe mukwano ku bye tubadde tupulaaninga naawe ng'oŋŋamba bugambi byonna ojja bikola mukwano byonna ojja bikola maama nja bikola nze sisobola kuterebuka era nze sisobola kukola bwe nti era biki mulongo ddala naawe osazeewo okwata ebyabantu ebigambo by'abannyoko bye bakugamba n'abantu b'ekyalo mulongo nali nkuvumyeko mulongo nali nkuvumyeki ekyo ekikujja mu mbeera okutuuka okubeera awo nga ddala omuntu gw'oyagala asobola omugulira ekintu kyonna gw'otayagala osobola omuzaalira abaana 11 nga tomwagala mulongo nkukakasa amazima nze mukazi wa kwagala ebya ddala oyo baamwagala yagala dda oyo gw'olina okitegeera oyo gw'olaba bamwagala yagala dda kati engoye zange ze naleka mu kisenge omwo bwe mba ndi musezi waziteekawa empale zange byonna byona kitekerezamu byebyo bye mbadde ndoota nga mwankolako dda emikolo naye nkubuulira oyo omukyala akulimba bamwagala yagala dda abamukusookako era ne bamuta era ekyamuleeseewo kye kigenda omutwala ewalala nkukakasa mwami wange abamuzaalamu abaana agenda kuddayo gye bali okitegeera mulongo bakulimba naye nkubulie mwami umalo nga pulogulaamu ewo eri yazuula amazima bannange nkusaba onoonyereze amazima gennyini nga bweri yazuula amazima ogigguse ozuule amazima mu musajja oyo ozuule amazima mu byonna byayogedde nze simuvumangako nga nkijja ku mutima gwange nedda tubeera tutabuseemu butabusi ng'abantu bawamu bwe babeera okiraba tubeera tutabuseemu butabusi ng'abantu abawamu bwe babeera naye simuvumanga nako nga nkijja ku ntobo ya mutima gwange nsaba mwami umala ozuule amazima mu musajja oyo aswale nze mwami umala oyo omusajja byayogera sibimanyi nako mukwano nze bulijjo mpulira buwulizi bayuwa abakazi baabwe nga sikimanyi nako nti kisobola n'okuntuukako mukwano nti oyo omusajja asobola okunjiwa nze mwami umala bannange nsaba kunnyamba buyambi n'abawuliriza bonna n'abamanyi omusajja oyo nze enaweeri bampita mama Denise mbadde ntunda kasooli nga tulina omusajja wange oyo teri yali ngambyeko nti ndi musezi okiraba nga tubeera naye bonna mbeereddewo musajja oyo wadde nze n'ebizibu okusinga ye naye mubeereddewo mwami umalo nkusaba onnyambe nakyanzifeibe onnyambe ontaase nga bw'oyamba abalala ndeke kugwira ddala ku kyeyo ndeke kufiira ku kyeyo nyamba onoonyereza eddogo eriri ewaka ewange liveewo nyamba mwami umalo byonna bye bankoledde byonna bibaddire ozuula amazima mwami umalo nsaba onnyambe omwami oyo mulongo kato Anatoli omujjeko eddogo lyalina eryo eddogo lyalina erimugamba mbunno nze ndi musezi ku myaka 24 gye mmaze naye obusezi abulabye ndi ku kyeyo ye abaana bonna be muzaalidde abadde abazaala mukazi musezi as I told you that's what happened naye nga mu baana abo nga bw'olabye abaana abakulu abeekalidde awo nga bye bifaananyi by'olabye really abasajja tweddeko naye nga nze bwe nkugambye unless today we have begun
Ramadan. Ndaira mu mwezi guno gwa Ramadan. Nto omukyala oyo ajja kweddiza amakage, ajja kweddiza nibbawe. Mukyala gwe nkuwadde banga tono nnyo lya wiki ssatu. Bwona bate weesootiza nova mu makaga munno, ebikuddirirako tobinnyanga. Tebinnyanga. Musajja gwe bw'oba oyagala nkwatulira amazima omukazi oyo ogenda mmuleka okuggyako nze gw'oyogera naye sinza omaruka kando ogenda mmuleka ojja kuddira mukazi wo oyagala toyagala ojja muddira oba onaaba osigadde mu kasala kkubo oba onaaba osigadde mu ki wabulwa nze kyenjagala kiri kimu oddire mukazi wo full stop. Bada umaru kwa kanda the unboy yo guy the guy that your mama hundi ya bawa tumadena mutasokola Derek wetu adetu kukuta bara bara kabisa. So abatupa ina musibulule mundisiba musibulule musindikawe visibulule wanda. So until next time, we respect, bye bye for now.